Senga. Kwese debyo kulya. Nzolala tompitanga mutulo twange. Toddangamu. Bwaba toyagala ndi ebyokulya lwaki obibisiza? Nakunyonyodde ntambudde nkooye enjala nnuma ositusa ogenda okutuleetera ebyokulya oli eyo weetuddeko. Kati ndi mutulo twange neebase nnyumirwa onzuukusa. Onsaziza ne mu kirooto kyange ndi mukulootanga ekibanda nkijjuza gwe oli mukunzuukusa mutulo twange. Nzola tokiddangamu. Bulijjo oli mukodo bwoti. Siri mukodo senga. Bw'oba toli mukodo lwaki ompadde obumere obutini bwebutira? Dada buno obuwaddaani ompita mwana muto. Nesenga nagambye mulamu tyandekedde ssente za fumba wakaneebeera ntuteekanyiza butetenkanya. Bannange bw'aba teyakulekedde ssente za kufumba gwe zizo zikola ki? Tosobola kukwata ku zizo n'ofumba ebintu ebitegerekeka n'ompa essowaani ng'ejjudde. Era senga nkozeseza zange n'enfumba ebi. Taba oba okulya. Kale oli mukopi. Obukodo bugwe bannange. Bwe butono bwe butakwata munda bwompadde obwokunkena obukenyi bulabe. Aye no mwana atwawulaba obusota buno. Tebabukola ku bweriisaliisa. Buno obusota obulaba bukola gwa kuwomba naye tebukwata munda. Omuntu olina okubulya n'obuliira ddala n'obukkuta n'obuwuliramu. Ku dduuka baabukusedde kiki lwaki tewajjayo obuwera n'ofumba n'ompa essowaani ng'ejjudde. Senga mbadde nina ssente entono. Senga ngenda kuddamu nfumba ebirala. Kantene mulamu muweekaayo. Tomugambe ki? Muwe ebyokulya. Sikunyonyodde kino tukooye. Ekyo saa kikugambye. Omwana atumuleka awummule mwakooye. Ky'oba okola. Bwe bibanga ebyalo bbena gye biri binnyongere. Nze nfune ebinkwatakwatako mu lubuto. Oyo waanaazuukukira ojja kuba omuyeeyiriza. Nze muno temulina we buntuuka. Nange senga. Atonkaayanya. Naye yeebase enjala emuluma. Nkugambye muleke awummule. Ebibadde ebibye bireeto byongere wano. Kale senga. Yanguwa. Omuntu bubiri obuno obuwaani. Gwe omuntu omukulu tosobola kuyiiya n'ogamba nti senga kamujjulize essowaani. Buno obusotasota buno omuntu omuteerako ddala essowaani n'ejjula. Olinga wadde omwana omuwere. Mutunga avoona obukodde obumuli. Yanguya. Kale lwito nyiziza mpulira obusungu mpulira njagala nakwabika. Kale ujjo manye oli mukwano gwange. Ati nzo otyo okunnumiriza ng'olinga eyandabye. Mukwano gwo kuki? Oneegaana? Sikwegaana Jowani nenze ku ssente entabuka. Era gwe yazitutte. Wandabye nga nzitwala. Wadde saakulabye naye obwedda gwali mu kisenge nga weewubirayo. Sinze yazitudde nkugambye. Naye gwe buli kaseera onnumiriza ate nno ng'oli siriyaasi. Sikulumiriza Jowani nze nkwekengera. Kati obusungu obujjawo nga si gwe yazibbi. Gw'omanyi ekintu kwayiriza bwe kiruma. Oyinza obutanyiga nga bakuwayiza ekintu ky'otaakoze. Akati gwe tunulamu obwedda nalukenge taliiwo. Nze sinayingirako mu kisenge ky'ababa. Baba tasobola kwebba. Obwedda gwali mu kisenge kati ani yazitutte? Baba bulijjo siyingirayo. Bulijjo oyingirayo naye gwe yabbe ssente z'abaaba. Waliwo olunaku olwalukedde mu nsuno ne singira mu kisenge ky'abaabaawo. Lwaki saazitwala luli nga zikyali nnyingi? Ekyokubanga omanyi tekigaana zibba. Gw'omanyi ky'oba baabawo yazikyusiza ekifo ne yeerabira we yazitadde. Nga yeerabira ati. Nga yeerabira biki? Baba nze simanyiko nti alina n'obulwadde bw'okwerabira. Olabika wazigwako kwe kuzibba. Sizirabanga nako nze buli nnaku nnyingirayo nnongoosayo naye sina kye nnalindabye kati nazitutte ddi. Jowani kwata ssente ozireete. Okimanyi bulungi nnyo nti baba buli kye tumusaba akituwa. N'omusaba ez'enviri n'azikwata n'azikuwa. Ky'ogamba akola bubi. Gwe bagambye nze mba sibiraba. Buli kye musaba nange akinkolera. Sisobola twala ssente nga nange zinnyamba. Wadde obiraba naye ekyo tekigaana zibba. Bw'anaaziraba katwale ky'onooŋŋamba. Naye nze sirina ssente z'abaabawo. Nze munnange nnyo sisobola mubba naye gwe Jowani osobola. Lwaki nze? Wandabye nga nzitwala? Wandabye? Wadde saakulabye naye gwe yazitutte. Oba gwe alina ssente zireete. Sirina ssente. Owulira lulimi ki? Kwata ssente oba gwe yazitutte ozireete. Sinze yatutte ssente ate oyongera kunnyiiza. Nga nkunyiiza biki? Ekitegeeza gwe yazitutte gwe. Kati ate nazitutte singa sizirina gwe wazirabyeko. Kati lwaki onyingira by'otaakoze? Kumpaayiriza. Gwe mukwano gwange nawe n'onnumiriza bw'otyo.
Woba nno mukwano badde olowooza ndi mukwano gwo kati kitegere kuva na lwaleero nze sibanko mukwano gwo wanje woba nno bw'otyo olowooza oli mukyamu nze siri mukwano gwo ate sibanko mukwano gwo wansanga wano nze ndi wa wano simanyi werabidde nti oli mukomba box kitegedde nnyabo werabidde nti wano oli mukozi nsonyiwa akajanja nze ndi wa wano ate jjo wano nkwekengera Lacho wanjisenga jano ne bino nazo okulya ebintu bingi wano naye olaba bino ebintu byo bizeeyo omulundi oguddako bw'oba ofumba obusota buno fumbira ddala obuwerako kuba kati olaba n'ebyalo bino obimpadde naye ninga atalina kyentadde mu lubuto ekisooka nze baŋŋamba nti obwo obusota mazzi buzzi bulinga mukyere kati siina kantu konna mu lubuto kyogamba senga tokuse nyumunguzizza bunyumunguza mukamwa ate singa nzikuse tewandibisanzeeko ku sowaani kale siri bubi nnyo nga bwenkomeddewo naye era siterina we bintuuse nze namusoke ndi mukazi eyeeriira saagala kweriisaliisa okiwulira seeriisaliisa era ebyo emmere zammwe ez'ekizungu bw'omanyanga nti ogenda kuzimba kakasa nti ompeera ddala esowaani bugule ng'ejjudde nesenga emmere ebadde nnyingi ate nnyingi kuggwenze obwo bw'abaana nze siri mwana mutoto tawaananga kumpa bumere bw'abaana bato kuba nze mmanyi okulya saagala byakweriisaliisa era nze bye biŋŋaana n'okugenda n'abasajja akuntwala simanya out kuba abasajja abamu bakena bannaabwe nakugulira obwokulya bwakwekena bwekenyinza obusaagala mpeera ddala ebiwera mbyenzikute sinakindi we binnema mbisibe kakati kale bwokuwooma buwoomye buwoomye nno munnange era bw'oba olinamu akasente bw'oba oddamu bw'oba ofumba kuba bubadde si bubi we bale kuyiiya si bubi buwoomye naye okolera ddala nga buwerako gwate munnange mbeere nga negayagaya bwegayagaya ningo omwana omuto omanyi ebintu by'abakulu bizibu babadde ki nkubuulira tebasimangako muntu waabwe n'abalemerera kati gwe mumbejja bamugumu kakana tolina kyotagenda okufuna kano kewabukala mu mbuga buli kimu kyolekedde gy'oli wabula ate nno mwana tunange nasiimye kiwunyisa nasiimye naye lwakuba nti kale olaba lulisi era yali alemesa mukama wange jjajjange salongo oyo bw'oba wanannyini empingu era alina okuba nga akusibirawo akusibirewo nga tulina okuvaawo ate era nga byayagala byolina okuba nga okola ulo ng'ate naye alina okunsigamu olwadde nga ye akunsizemu sinze mba nkulabirira nga nze nga ye yayimiriddewo ku lulwe kaakati olwo ogenda ofuna ebirungi ebiringa obugulu bw'eggongolo kituufu okimanyi nti sengaawo yabadde akufiiriza bingi kubanga owadde era ogenda kubeera mulamu bulungi tugenda kuddamu kubanga ojula birungi byokka buli kimu kigenda kuba kijirambudde werinda kubazaalira baana ate nno munnange ate babeera basika baabwe nabo babeera bakongozi ekyo kirungi bazammiri babeere bammandwa nekitali kibi gano kewakkiriza obeere mu kiggwa obeere n'abakyala ogenda kuba bulungi kuyisibwa bulungi kulya bulungi watu oli ku mulamwa wattu wange ng'enkoko zigwa buli lunaku anti enkokozi nga zikokolamu ebintu ebikulimu yaba ne bigenda embuzi zigwe mwana tu ogenda kujula tuzaale abalongo ate nga balenzi bo babeere baki balangira be baba bawala olwo babeere bambejja kyoka mwana tu nkwagadde ate obutali musango
Kyogamba. Ngenda kwambala nga mwebwe nti oba. Tokyaddamu kwambala ngoye za balya mmere. Oyambala ngoye za mu kiggwa, engoye z'abakulu zezino zokka. Era obuleega akaleega kogeno kwambala. Kangoye zino. Mbugo. Linda kuna akalega. Nnyo. Kyoka banna. Wange. Robin. Chichi. Sengola bidagala byo. Sagala musamize. Robin. Olabye nangamba kati nabasamize bantwala. Tontiisa nawe tandika okumbuulira obadde ki? Senga ndose ekirooto nga ndina omusamize nga ndinaye eri mu biseguusi gye basula. Kati olugezigezi olukuli mwana gwe n'okwagala okuntiisatiisa onkuulemu omutima ngenze kweyiira mazzi. Ekirooto bulooto kikuzukusa otyo. Robin ojja kunzita. Puleya ajja kunkuba wano nfiire wano nga oli mu kwekangakanga weesisimusa ebitaliiyo. Obadde olina kusituka bulungi n'oŋŋamba senga ndoose kino ne kino n'embitegeera n'enkusayira amagezi si kunkangakanga bw'otyo. Senga ndoose omusamize nga tutudde ffenna babiri nga tulinga abali mulaavu bwe mukwatako bwankwatako nze senga sigenda amazima sigenda na musamize nze sigenda. Kati okutuula n'omusamize kiriko buzibu ki? Ekirooto si kibi. Nawankubadde nti ngenda kwongera nkyetegereze nfuna amakulu gaakyo amatuufu ndyoke kufunira eddagala. Si kibi. Ekyo kibi nga muyina omukwano. Ekyo tekitiisa. Senga. Kyogamba mbuno nina kubeera n'abasamize sigenda na musamize sijja kulimba senga. Singa oloosenga obanga bakugoba ng'omusamize akugoba obanga olina ensolo gy'osalewo omusamize ekyo kyandibadde kibi. Naye kino eky'omukwano si kibi. Toddangamu kunkanga puleya ayinza okunzita gweoyinza obutannunga naye Robert mwana muto nnyo okumuleka ng'akyali bbuli. Ekikulu nawe olowooza nnyo ku Robert muto ki oyo omusajja omukadde naawe. Ate omulaba mukulu asobola okwesalirawo neyeetengerera. Eri enkanga y'omusajja gy'ogamba mbuno muto ki oyo. Mwe munzisa Alisi kati oyo nyongereko puleya onzitira obwereere. Senga nze sigenda na musamize sigenda naye sigenda. Chita. Lasta. Hawa. Gwe. Haya. Asa sole shi. Bwana mtamtokura. Toko je wanu. Gwe. Lasta wadda wano. Baba. Wano nada mwana mwiwa. Gwe. Amazima gali nti mulo. Waneno kati wembuyiwa. Olaba. Waliwe nali mandi. Echaddala walisi walungi n'akatono. Nedemu wange kati mbeera naye era kisa kyewankolera kyali kyaddala. Akayumba nga kakunkumuka kayiwa omusenyu naye kati gwe tolaba wano. Lasa wano walungi nnyo. Kati si kyalina kyentya era wendi ngenda kukuba omuziki mu byaddala nga nange ndi mugumu wenva wasereepu. Lasa demu amuwasa. Anti buwampa amajja nengenda ne mujjayo ate ne tufunana wano ekyaddala kati ndi wakabi. Aluwa. Mulabeko. Mwana yagenze kukola mulo. Yagenze kukola. Ekirungi asebale kuwasa mukazi. Ekyaddala webale nnyo kumbeererawo. Okitegeera? Okitegeera Lasta. Obadde omanyi nti ne ma studio twalumbye. Lasta amastudio agayingira. Nayingidde amastudio. Layira. Twalumbye amastudio ne ttaano wange Chicken Ghetto. Mulo. Ne tuteekayo zibiti ne bazituwa ne tuteekayo wali amaloboozi wonna. Okitegeera? Lasta, wagenze mu studio nga tongambye. Wangamba tujagena fedi mu studio kutekenga mu sente mbere manager wo. Kiza, ekyaddala okyali ttaano wange okyali manager. Okitegeera? Kyakulya mulukwe. Naye mwana nali wano ne wabaawo gayajja nandiiramu ti producer alina offers okitegeera. Ogendayo n'akasente akatono n'okamunyiga ye n'akuba omuziki. Mwana nembukwata nembwambalira n'ennumba ttaano wange Chicken Ghetto
netugenda netutuuka nateekamu eŋŋoma wani naffe tuteekamu amaloboozi zibiti ne bazituteeramu naye okimanyi nti atubanja nga mmeka mani emiggo 10 n'egyo 15 kalasa manyi kyengenda okukola ngenda kuwayo emiggo nga 10 ngenda kuwayo emiggo nga 10 okakata toyogera ekyaddala kizza amazima okikoze Jabo, enkuba engenge mpola. Naye, enkuba ebadde nnyingi ate nno mwana tekuba teyitera kubeera bwe. Naye okimanyi titubadde munda nga tetugiwulira. Naye Nanduutu nkubuulira ki? Nze nakuwasa nkimanyi. Oyina engeri gy'okubidde kannalukenge. Nenge nesima. Nkwataako nno siwa. Bannange. Pola. Yate kati oyagala nze nkukwate nze kakyanyanya nkwata nze siigwe. Onkubidde eŋŋuumi. Onkubidde eŋŋuumi togwa mpola. Bannange. Okakubye oyina engeri gy'okakuttemu n'okayisaamu empi. Nendabira ddala nga kyekyo yoyo Nanduutu wange akakazi kabadde katufuukidde olumbi kadde kayitirira juzi kanso yatuwa ssente ne kazitujjako kyokka tutuuse nera katulumbye era kazitujjako maama yeefudde ki ate nno Nanduutu olaba osaana okuzannya firimu za action omanyi mu katabuni kanti KIRIBEDDA mulimu ekibanda kya firimu ntera okulingizaayo neningiza nga kuliko firimu ez'action oli mulu osobola okuzanya firimu ya action kuba wali nkulabidde ddala Nanduutu sebo okakubye olowooza waliwo asobola otukwatako nga wendi yensonga lwaki nakuwasa Nanduutu oli mukazi alina amaanyi ate otiika ate senga sebataasizza obadde ogenda kukakubuuka ti naye Kapito lwaki toyogerako amazima okasa gwe otutaasizza nedda Nanduutu nze ntaasizza nze ntaasizza ngenza okulaba ng'onaatera okutta omukazi w'abaana nenyamba luno olutalo bwe seruyingiramu kutaasa omukazi ajja fiira wano nentaasa Kapito gwe okoze ki nze ntaasizza Kapito kanso yataasizza gwe wedda toli wali eri ng'osaakaanya busaakaanya kusaakaanya kyogamba Nanduutu nyumiddwa nnyo n'okutuuka okusaakaanya nga obwedde okuba bukubi ndulu nga toyogamba nako nti kanyambeko mukazi wange mukanso tanyiigidde ate kati ng'anyiigira kyajjawo bujja mukazi we n'amutwala kyogamba buli kimu obadde tokiraba nedda nze kyensinza okulaba ku ngeri obwedda gy'otwalamu Nalukenge bannange okabuttudde naye kaakati Nanduutu sente ezikoze olutalo olwo lwonna zo ntufunye mmeka nze zino nkyazikutte giri emitwalo 5 mitwalo 5 jeje 5 kati njijukira kanso yatuwadde n'omutwalo guliwa omutwalo naye Nanduutu teweerabira sebo omutwalo mbadde njala ngukwerabize naye era ogujjukira tagwe sente olwo obugagga tuba tubutandise kati ogenda kuzigatta ngenda zigatta ekyaddala mulo kati ngenda beerera ddala wakabi olaba nti obulamu buba bukyuse ate era si okimanyi nkakasiza oyina amazima banakuwa ssente ono n'omukazi n'omuleeta mu studio wagenze kyaddala era nze bwekityo bwegenda obikola kijja kati zikamera zigenda kuvangayo ne bwe zintambulira ku mugongo nga zijja zingoberera bwe ziti nyina kyali wange akwata amavidiyo bamuyita josheeyo saidi eyo ayina bagoberera nange bajja kungoberera mulo lasi oli nyerevu kyekyo maani ninyerevu wegaba amadaala kati ndi waggulu nkulaba nange ndi musanyufu gy'oli kangera kuwayo emitwalo 10 mulo okakatya nakuwayo emitwalo 10
Ese soko atuwa. Chiza. Soko ateri 10. Jajja godya nsemwe sala zange mulo. Chiza. Webale mani. Amazima olaba. Mulo. Jajja godya nsemwe sala zange. Obadde ndi wano ku macha mwana. Nampulira kintu kintambulako. Na kinjogererako. Nampulira kingamba ogenda kufuna amajja. Ebisulo. Gwe, naye kati kwanze boy. Ekyamazima kiwedde. Kati ngenda kulumba ama studio. Era sitawe eno. Ngenda watano wange Chicken Ghetto. Tulumba ama studio. Nina so kimanyi. Tunerabiranga. Nze manager awo. Waba wakayimba kona akafulumye. Nkubira ntuje tukateke mu studio. Kitegera last. Kiwedde. Mani webale mulo. Naso kimanyi ngenda kusalanga ko wano paka twano walungi. Naye eri twalinga wakutuula. Twalinga yo na butebe. Ngatula ku lubalaza. Olaba tano wange. Gwe woyagalya wonsalirako. Ekyo kiwedde mulo. Mulo gwe tano manager. Lasangu esize. Webale mulo. Ekale. Mani kamale n'okujjawo buno. Rasta. Gwe. Haya. Ha. Kati nvuze wakabi mulo. Rasta nkitaba. Ha. Ngenda kukuba wali wonna. Kino kyatala. Ha. Rasta. Gana maja. Baba. Chakabi. Lola. Kati wano tuba tuwezezza emitwalo mukaaga. Mitwalo mukaaga. Kati mitwalo mukaaga. Ngenda kuwaako emitwalo 2. Nanduutu ate kati leka kuba ate muyaye buyaye. Lwaki nanduutu wandinyongedde ku ssente. Gwe okubye eŋŋuumi. Si isaakanyiza. Ate okusaakaanya kulina makulu ki? Nina kyenkoze. Nandibadde nsirika busirisi. Nyongera ku ssente. Teziriiwo. Ate nanduutu yindako nkijjukidde nanduutu waliwo ssente ezibulako. Ojjukira ono maama wo Robina emitwalo 2 gyakuwadde. Golooza nze erabidde. Nazo zijjeeyo. Kati ate ezo nzijjeyo era ne bwe nzijjayo zo tezirina kizigenda. Anti nazo ziteeke kuno kuzitemeeteme. Oyagala kunziba ompita fwala, ompita ddonfwe. Zino woba obala. Zino tozibala. Zino si zizo zange. Gino emitwalo 2 maama wange yagimpadde, maama wange. Maama wange Robina yampadde ssente zino. So tampadde nti tuzigabane, zino z'ekyalo ze batuwadde ze tulina okugabana. Bw'oba tobalina jjajjaawo mangali taakuwe. Kuba nange zino abazimpadde ba Luganda lwange. Nanduutu. Sente buno obusente obutono bwe buti butandise n'okunkuyisa n'okunvumya jjajja wange mangalita amagufa. Amagufa nze namutta. Wontabukidde ku buno obusente obutono obutaliimu kati olwo bwe naatunda ettaka nenfuna sente zino ze ŋŋenda okufuna. Onooba muntu mubi nanduutu. Onooba muntu mubi. Ekyangu twawule. Twawule. Ogende bibyo nange ngende byange. Tewali buzibu twawukane. Twawukane. Twekyabwe. Ekyo nkimanye nti ngaggawadde bwomu. Seyina wadde omukazi. Genda nange zino zimala okutandika. Nanduutu ng'oli mubi. Nze nkulese genda oba ogenda genda eyo. Agenda nkulese. Nkusaasidde nno n'akawunti erina mu mannya gange. Nanduutu kati ate oba nkyerabidde ntya. Oyina engeri gy'onkwasa nanduutu. Genda, anti osazeewo genda. Ambirese. Nyata tonyiga bwotyo. Omukazi omulungi tanyiga. Osekasekako okwo. Negwe omala ganyiga bwotyo. Kale tugende. Nanduutu. Gwe n'onyiga kabadde kantu katono nnyo gwe n'okanyigiramu bwotyo. Buli ssaawa obeera oyagala kundeka. Weefuula asaaga ate ng'oba siriyazi. Naye okwasa nnyo kantu akakaabuki.